tukulambuza semazingo ono mugulira ya feritumye Mama Afrika neri kutusibwako Femo Eco Bank tulabe ebiseera byo maaso ebitangaavu ebijjudde omukisa eri abo abaagala okusukkuluma. Botswana esangibwa mu bukiikaddyo bwa Afrika era ng'esalagana ensalo n'amawanga asatu okuli South Africa, Namibia ne Zambia. Ebitundu 7 ku buli 10 ebya Botswana bibutikiddwa Dunkar Hall era nga y'ensi mu mawanga agali wansi w'eddungu Sahara esinga okubaamu eddungu. Botswana weyafunira obwetwaze okuva ku Bangereza mu mwaka gwa 1966 y'emu ku nsi eyali esingamu obwavu mu nsi yonna, so nga kati y'emu ku zisinza okukulaakulana ng'olabira ku kubala kw'ekivu okulaga nti yaakuna mu nkulaakulana ku lukalu Afrika. Wakati mu nkulaakulana etenderezebwa mu ggwanga lino, ate abantu abayitibwa Bushmen abasangibwa mu ddungu Kalahar basigadde nnyo emabega oluvannyuma lw'okulemera mu bitundu by'eddungu gavumenti mwe yayeyagala okubajja bwe baakizuula nti mwali mujjudde ekyobugagga ekiyitibwa diamond. Mu Botswana balina ebibuga ebiwerako ebikulaakulanyiziddwa obulungi okuli ekibuga ekikulu ekiyitibwa Gaborone, ssaako ebibuga ebirala nga Francis Town, Molepolele, Celebi Fikwe n'ebirala. Mu byobufuzi, Botswana eyogerwako ng'ensi esinza mu demokulaasi mu mawanga ga Afrika era nga bukyabaafu n'obwetwaze ezze ekyusa abakulembeze mu mirembe okutuusa olunaku lwaleero nga ku bazzi bakulembera eggwanga lino kuliko eyasooka ayitibwa Seres Kama Ketutale eyawangula ekirabo ky'omukulembeze asinze okufuga obulungi mu Afrika, ssaako Festus Gontabanye Magi eyamuddirira ne Seres Kama Ian Kama aliko kati. Wiiki ejja tujja kuzzaayo mu Botswana tukulage emirimu egikolebwayo ssaako n'enkulaakulana. Tukulambuza semazingo ono mugulira yaffe litumye Mama Afrika.